Kama ibasi wenyo, kwebaza unawasinzia, netusoma fena, ibia wandikiwa, tuli mulubereberye essuula ya 22. Bible ya gama, antia oluvannyuma lw'ebyo, Katonda nakema Ibulayimu. Namu gama antia Ibulayimu, na yo gira antinzenzu uno, na yo gira antitwala kakano, umana wo omuguo ya gala, ya Isaka, ugende munsi Moria. Omuwere okubekiweebwa ekyokebwa mulimu ku nsozi lwendi kugambako. Ibulayimu n'agala okukenkya mu makya n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we naye asse enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti mubeeremu wano n'endogoyi, nange n'omulenzi tunaagenda wali ne tusinza ne tudda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti, "Kitange," n'ayogera nti, "Nze nzuuno, mwana wange," n'ayogera nti, "Laba, omuliro n'enku biibino, naye guliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa." Ibulayimu n'ayogera nti, "Katonda aneefunire omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa, mwana wange." Kale ne bagenda bombi ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba. Ibulayimu n'azimbira eyo ekyoto n'atindikira enku n'asiba Isaaka omwana we n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'addira akambe okutta omwana we. Ne malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti, "Ibulayimu, Ibulayimu," n'ayogera nti, "Nze nzuuno," n'ayogera nti, "Tossa mukono gwo ku mulenzi so tomukolako kantu, kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda, kubanga tonnyimye mwana wo omu." Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'atunula era laba ennyima we endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo kuba ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ky'omwana we. Ibulayimu n'atuuma ekifo kiri erinnya lyakyo, "Yakuwaire." Nga bwe kyogerwa ne leero nti, "Ku lusozi lwa Mukama kirirabwa." Ne malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogw'okubiri ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti, "Neerayiridde nzekka," bw'ayogera Mukama, "kubanga okoze bw'otyo n'otonnyima omwana wo omu, okuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'okwongera n'akwongerangako ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu ng'omusenyu oguli mu ttale oguli ku ttale ly'ennyanja, era ezzadde lyo bali lya omulyango ogw'abalabi baabwe, era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mugaliweere omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange." A man of faith, a man of action, a man of obedience, a man of humility. Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be ne bagolokoka ne bagenda bonna wamu e Beeruseba. Ibulayimu n'atuulanga mu Beeruseba. Awo olwatuuka oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibulayimu, naye yazaalirwa abaana muganda we Nakoli, Wuzi omubereberye we ne Buzi muganda we ne Kamweri kitaawe wa Alamu ne Kesedi ne Kazo ne Pirudas ne Idulafu ne Besweri n'azaala Lebeka. Abo munaana Mirika yabazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu, n'omuzaana we erinnya lye Leuma
era naye nazaala Teba ne Gekam ne Takas ne Maaka. Jajja w'abakkiriza Ibulayimu yali musajja wa kukkiriza ng'atya Katonda. Bangi tukiyaayaanira, tusabe Mukama atuwe ekisa, mitima gyaffe gigonde, tulize Katonda kyatugamba okukola. Kama kuwa mukisa, tudingane mu ssuula ya 23 tulabe biki ebyaddirira.